Nyumba ya muganda waffe Nicholas Mpire abamu gwe mubadde mumanyi nga Mola Mese Bontwe mu amalula eri etali new naye eri yali director and he was a pioneer. Kale tulina ennaku nnyingi nnyo naye ekyennaku ekiriwo nti muganda waffe yafiiridde ku mawanga ali mu Amerika, naye tugenda kukola ekisoboka kyonna era enteekateeka bwe zinaaba zituuse ng'akomyewo tujja kubategeeza. Niwe kunaaba kubayitamu funayo kasente kubanga nga bw'omanyi okutravelingisa omulambo gujja eri oguleeta eno si kyangu, naye bwe wanaabaawo embeera yonna tujja kubategeeza. Naye nga tutuuse okusaasira kwaffe eri ab'enju, eri dayirekita waffe, eri mukwano gwaffe, eri bingi. It is too much. Kale tubebaziza n'akaseera kano katusabe omukulu Ssebbanga atusabire essaala etujja wadambe tusaba Katonda waffe abatukuumire yonna ne gye mwavudde. Banaye twewombeke tusabe. Ayi Mukama Kabaka wa bakabaka, tukwebaza olw'ekirabo kyewatuwa olw'ebitone byaffe, ate ne tukwebaza okutusindikira omusajja atuyimiriza wano afuuse ensonga olunaku olwaleero, musajjawo Amooti Ombalanguzi. Weebalemu buleesinga, weebalemu wa kitone, ffenna kwe tutaapinze amafuta ag'amaanyi okufuuka basita, ate era tukwebaza n'okumuwa amagezi ag'okubeera nga atukumaakuma ffenna buli omu mu kiti kye, nga bwe mutulabye ku stage wano, abazannyi b'emizannyo, abafuusa, buli omu kyonna kyakoze ku stage eno okulaba nga tusanyusa abawagizi baffe be twayise olunaku olwaleero. Taata tukwebaza olw'okutuleetera abantu